Kwaniriza kwa lipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Wadde nga akasana kakyagenda maaso okwememula mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, waliyo ebitundu ebyo ebyafunyeeyo enkuba era nga enkuba eno yaleese n'amataba mu bitundu ebyo, wabula twongera okubategeeza nti tunywerwamu nammwe. Bwe tutunira kwa lipoota ey'enkuba gye twafunye olwaleero eraga nga Tororo yasinze enkuba ennyingi nga yawezezza milimita 24 n'obutundu 7. Mu bitundu ebirala ebyafunyeeyo enkuba mulimu Kampala, Kotido awamu ne Bushenyi. Bwe tutya ku kifaananyi ekyo ekyakuliddwa ku ggwanga lyaffe kiraga nga mu biseera eby'okumakya akasana kayase ate nga bwekakubakuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, ate olw'eggulo ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi byafunyeeyo enkuba. Nga kino nno kyavudde ku Sserwandula mpewo atudde ku bukiikaddyo bwa Africa ng'ono asindika empewo empeweevu okuyita mu bibira by'e Congo okutuuka ku ggwanga lyaffe. Bwe tutya ku mbeera y'obudde nga bwesuubira okubeera mu biseera eby'okumakya, tulaba nga ebitundu ebyo eby'omu Arua, Kotido awamu ne ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale tusuubira okufunayo oluwandaggirize. Olwo ebitundu ebisigadde akasana tukasuubira okwaka ate ewamu nga bwekakubakubamu. Ate olw'eggulo ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi tubisuubira okufunayo enkuba okuggyako Kasese ssaako ne mu nsozi ez'e Kabaale gye tusuubira akasana okwaka ate nga bwekakubakubamu. Lyo ebbugumu mu Kasese tuyisuubira okutuuka ku degrees 31, Kabaale ebbugumu tuyisuubira okutuuka ku degrees 24, Kampala ssaako ne Mirano ebbugumu tuyisuubira okutuuka ku degrees 27, olwo yo mu Kotido ebbugumu tuyisuubira okutuuka ku degrees 30. Bwe tutyako ku bibuga ebimu ebyebunaayira tulaba nga mu Lagos, Beijing awamu ne mu Washington tusuubirayo enkuba, wabula nga enkuba eno tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu. Ebitundu ebisigadde akasana tukasuubira okwaka ate ewamu nga bwekakubakubamu. Awo nno gwe asuubira okutambulako mu bitundu ebyo tukusaba ogende nga weetekedde embeera eyo. Nsigadde nga nze Nanteza Juliet.